Oli kirogo waka. Oli kirogo. Nkuna midde. Omukyala. Oli kitabu. Nja kusabula. Ala simuze mukasira kali nga kyakuba mbadde nkuba. Sia. Kakati simuze mukasira kali nga kyalinamu episembi. Sigana kuba. Osanze nga kaddiwa. Nzona bala mujina myaka jammwe. Yegwe. Handi nakachobula. Singa nakuyadde dda. Handi kati sijja oli mukayateza njirimu. Kashitegeeza lwakwati kwa respect. Twantwalaga mwana muto. Tambula nkusange. Tambula. Kaka no tambula nkusange. Mwetu. Omukyafo okujjidde. Ye bane okwatawa. Yita wano. Kalubani asula wano. Yita wano. Lengera. Tontwala kumpaka. Byabyo byankugambya nti kulembera ng'ogaana. Ani nsobola okwetwala. Kiwulira. Kubanga okimanyi tosobola kuntwala kumpaka. Nkugambye kulembera ng'ogaana. Tosobola pozi ng'ajagadde. Kaakati ssebo nkulamusizza. Kale mukazi. Naye ekituufu kiri nti mukazi wagenze kwebaka. Naye ekintu kyenyinza okugaa kiri ekintu kimu. Ondisappointi nze. Abasajja simanyi kiki kye mwaba. Lwaki mukulembeza nnyo abasajja abakazi biramuwasizza ku baana abamwe be muzaala? Kale okusinziira ku mbeera bw'ebadde, kuba sijja kugamba nti mukyala wange yeesizza bubi oba ye mukyamu, naye ate naawe ndabika sikutegeera. Otya? Kuba mwannyinaze yennyini bwe tuzaaliwe ye yakumpeereza, naye nsuubira oli omu ku bannyinaze. Naye nga simugamba nti oba nkumanyi nti oba taata y'omu maama y'omu, kati kweye embeera ate nga naawe kennyini by'okola sibitegeera. Ndowooza olinawo ekyoyina okuba ontangaazaamu. Mukulu John, kiri bwe kiti. Nze nina gye ngenda okukuba ekyeyo. Kati oyo mwannyoko twayogeramu okwo naye kubanga mukwano gwange nnyo nga bw'okiwulira. Mukuba nga ntegeera nga mwannyinaze. Osegeera kati ate gwe nali nkumanyi nga mwannyinaze era mukwano gwe yakusindika. Gwe mpita mwannyinaze. Kuba ye mwannyinaze yennyini bwe tuddiriŋŋana. Osegeera. Kati awo njagala mbutuufu ontangaaze nti mukyala wange endaba gy'akirabamu mukyamu mutuufu oba akireke nga bwe nkimugambye. Ntangaazaamu manye. Kati kankubuulire kuba kati kyendabye ebigambo byo tebikyagatta. Kyonna kye waba, kyonna kye bakola kiki kikulu. Nze mwannyoko oyo mukwano gwange nnyo eyakumpa. Nze okundeeta wano. Kati nze waffe gye mbeera nveeyo wala nga bw'okiwulira. Kati nga nyine empapula z'engoba ngenda bweru kuba kyeyo. Mu kuba nti ngenda bweru kuba kyeyo, waliwo we ngenda okusayininga. Nenga nesayininga n'enkomawo. Kati bandaga nga nyina okusayininga emirundi giwera egyo empapula zange ziyitemu. Kati ng'okuva eyo gye nve wala eyo Masaka eyo munda. Okuva eyo nga bwenzirayo akasente nga nsonga nkulu tekajja kumazaako. Nga ate kasamalako bwe papa nyina okuba nga ndi kumpi ninyirewo ntambule enkole ki ngende. Kati mukwano gwange oyo ne twogeramuuko naye n'aŋŋamba walize n'osula ewange naye omwami owange simwesiga, amaaso gamuli mu ngalo, saagala tukyawagane nze naawe mukwano gwange olw'omuki olw'omusajja kubanga ye gwe nali nsabye. Yeebase. Ye gwe nali nsabye ngendeko ewuwe kubanga ye mukwano gwange.
era n'aŋŋamba kiyinza obutasoboka olw'ensonga nti omwami we amumanye amaaso gamuli muki nga kisoboka okuba omusajja asobola amaaso okuyitira mu ngalo ate n'enfiirwa omukwano gwange ne mukwano gwange ng'omusajja okummanyiira oba oli awo. N'aŋŋamba naye nyina mwannyinange eyo gy'ali yawasa omukyala omulala naye omukyala gwe yawasa agereka kiri nti omukyala simutegeera bulungi kiyinza okunziba wali omukutwalayo naye kampite mwannyinange twogeremuuko naye agereka kiri nti omukyala we oyo tamanyi balamu be bonna bamalayo bw'anaamugamba nti ono mwannyinange omukazi ajja kukuulinga era talina kijja kusuubiza na kulowooza kubanga nti singa najjabuze nga mukwano gw'oli omukazi yabadde yeekengeramuko n'agamba yaleese omukyala yankubyeko ebbaati n'ebitagenda bulungi oba okitegeera abakazi tulina ebbuba ndowooza okimanyi era kiwabulanga nakati akimanyi nti ndi mwannyoko naye alina ebigambo byayitika saba muganzi wo twatugende kati mukwewala ebigambo ebintu ebyo byonna n'obutabanguko yensonga lwaki mwannyoko yagamba nti njagala ono mwanjuleyo ngaani ajje wakaawo nga mwannyoko nga muganda waffe omukyala lemu mutekako embeera asobole okubeerawo ebbanga liri agenda okumalawo nga processing ebintu bye afulume yensonga lwaki mukazi yakunyonyola olw'omukyala ono nakugamba mpitaani mwannyoko era obadde okinkwatidde bulungi ng'ompita mwannyoko yes nga bweyogedde tomumanyi kubanga nange sikumanyi toli mwannyinange siri mwannyoko era gwe guno omuli gwonsose okukulaba lwenzize waka mbadde sikulabangako nga ndikusanze mu kkubo mbadde nja kuyitako nga sikumanyi gwe obadde omumanyi mbadde sikumanyi naye ng'olw'ensonga obadde osobola okuntegeera wali wadde ompitako mbadde nsobola okuyitako kubanga tuli amanyi munne tomanyi sikola ki sikumanyi naye kati twakayisaawo omukazi aleme kwekengera era mbadde nsaba mu mutima mulungi saagala ongubaganye nga wali woŋŋambye saagala ongubaganye mbeerewo empapula zange zikole ki oba kale kuba kati nageze n'ensulako eyo gye nagenze nafunye just hotel n'ensulayo naye kiri expensive kya bbeeyi ki y'amaanyi newankubadde nyina olunaku lwaliro nyina okusulayo nsobola okusulayo naye nkye kale mbeerewo okwo naye kye nezudde omukyala wo abonyaabonya abaana ekintu kyo gw'okyogerako ki mpula saana kidisikasinga nawe kubanga toli muntu mutuufu wakudisikasinga naawe ekintu kino abaana bano bali mu mbeera ki naawe naye kale nze mukyala wange mwagala nnyo era n'abaana sibalabako nedda omwagaye tibalabako buzibu imidia taata omwana oyo bwati bwe yali nyina hannafa mbulira amazima kale nange kati abaana bakula lwaki oweereza mukazi wo abaana bakula kukulabika bwati omwana kulalabika bwati kalabe kafaanana bwe mubuuza omwana ono nali mukubyeko lwaki mpolereza oli gw'ogamba omwana talina buzibu nga ye naye abaana bakula kati kuba kati omwana atandise ovumbavumba avudde mu myaka 5 avudde emyaka 5 kati wuno omwana agobeeza emyaka 11 baana bakula naye kati era kati nyinda kuddamu era twogeremu ne mukyala nga bw'omanyi nti eby'omaka kukwatagana okimanyi nti oli muwunike wajjo kale mmwe mukiŋŋamba naye ate ku lwange sikiraba bwe kityo okimanyi nti omukazi yakuwunika oba yakuwunyisa manju kale mmwe mukyogera laba omwana waafaanana laba omwana anyirirako gwe omukolo kweguli kyuka olaba omugongo laba omugongo gubulamu kimu kwongeramu biriisa naye okimanyi nti wawunga ekyo mmwe mukiŋŋamba laba ono oyimirira kamaama ono omwana kiwala kyange ono akyayitibwa kiwala ekyana kyattu laba ono omwana laba olufaanana laba tebalina muntu balinganga abatalya ono omwana yalibadde ngaali healthy muzadde abaana mbalaba nti baana saagala nnyo mulaba nga agezze njagala muwe byakulya ki ebimugezze ennyo omwana sayizi eyo simbi mukyala wange si mubi naye kale mmwe abamulaba otegedde talina buzibu tomwinako mbeera yonna era abaana abalabiridde baana abawadde obudde baana basoma school fees nziwaayo mu butereevu baana basoma ndyayabwe simbi naye ukasoma n'abaana basoma yegwani anti fiya terinyayo ndyerabira taata okakasa osoma mwana tasoma bwagambye asoma
awo mba nja tuuka yenkya ndaba abasomesa naye nga sente tuziwa. Otegeera bulungi. Ntegeera. Jangu otule taata. Laba abaana b'omukazi. Osudde omukazi awummudde mirembe. Ajja kuwummula. Wamwere toyana kumanya. Mukyala wange nali mwagala. Simuyinaako buzibu yawummula mirembe ati awummudde aba awummudde. Kati awo tuli ku baana betulabirira nga maama ne taata. Ono gwe tuziza wate ono naye maama waabwe. N'ono aba maama waabwe. Kwatirako wane. Nyo ku mazzi naye mbabuulire. Abakazi buli muntu. Omukyala wo. Nja mukubira bwereere. Nja kumukuba. Nandisabye mbutuufu. Mukyala wange wali mwesonyi. Mulimu ebintu ebimu byetwetaaga okuba. Nankubadde tulina family naye ate ono mukyala ambeererawo mbuli mbeera ino. Mulimu ebimu bye tuyandyetaaze. Mwesonyiwe. Yakulisa kajambi. Ekimala kimala. Ono mukyala wange bwe tobeerawo temulina kye mumanyi. Ne family ya temanyi, nze mmanyi ne mukyala wange. Ekimala kimala. Temunnumba nnyo. Omuntu tuluuka ekiseera ne twekyawa. Lwa mukwano gw'olina ne mukyalawo n'abaana bo weebali. Kati kambuuzeemu bw'anaabanga alina kyamukoze ky'amaanyi. Akale ng'amutuze. Tukisaba ne tukireeta lwa mbeera nti ate mutunyigiriza nnyo. Omwana yamutuze yakamutuga. Kuba ne bano baana. Mutunyigiriza nnyo bannaaki ekimala kimala. Ne mama wange yafa. Ati yali mukyala. Kati kankubira ekintu kimu. Gwe nandibadde nnyomba kinene. Naye sijja buyomba ate mwannyinaze we nnaamusangira ate oyo tuli ba tabu kuba ye yaleeta ggwe. Gw'otabudde kino. Ntabudde ki? Okulwanirira abaana bo. Kituufu abalwaniridde naye ate tomanyi. Mbatwale. Bandibadde bafudde. Mukazi ojja musa mukomera. Amukyala tumusa mukomera. Kino nkubira ntya Katonda tozimusa mukomera muleke. Bino ebintu tukwatagane naye ate temukisussa. Saagala nnyo va mu mbeera lwa family nga kuba ffenna tuli ba family. Family ekoze ki? Kuba nzi wa family ya. Ate ennumbye kuba oli yakuleeta. Nekitegeeza ki yani takola ki? Yani ta just kumulya kwano kola. Okumula ate kati oyingidde n'ebyomunda. Oyingidde n'ebyomunda kati kituufu. Omwana ne yankubadde mugamba kiki? Mukulu John. Sokoleke. Nkuyinako tabu yonna. Obadde tonnagimbaako naye era ogiyina. Mukyala wo muyinako tabu yonna. Mukyala wange ye simuyinaako buzibu. Nze muyinako tabu yonna. Ate kati togiyina. Kati kyogeza obuzibu ogambye. Anti kati obuzibu bwe buli bumu. Embeera yonna gye tubeera nga tusika omugwa. Otuuka ekiseera n'ova mu mbeera. N'ogamba mu butuufu kimala. Tukyuseemu tukole kino. Segera. Kuba eyo embeera ye yajjawo okusinga mwe mwagireeta ne mugiraba. Ono abonyaabonya abaana, ono akola kino okiraba. Nze nnyinza okuba sibiraba nga ndaba nti abantu be bayinza okuŋŋamba naye ate olumu bw'oba tukwatidde muntu mu nsobi. Kati sokoleke. Tugenze ffenna mu luumu. N'omwaji baali bamusibira mukazi katakkiriza. Omwana omaze bbanga ki nga tomulaba? Ndabika simbadde sikiwabudde. Tokiwabudde. Kuba nabooza lwaki tokiwabudde. Ono abadde mulwadde afiira eri yonna ng'akankana atanaakufuna wadde bujjanjabi. Ng'emirimu gitumalawo. Emirimu gibamalawo. Ne gibeerabiza abaana. Bwe banga nzize nga muzira kisa. Okujja okuzibula amaaso n'okulaga ekituufu. Lwaki tompuliriza? Nze nkulinako obuzibu. Nkwegwanyiza. Mukyala nandibadde naye n'obuzibu. Lwaki nfunye obuzibu ssaawa zino? Nimirwa bano baana. Awo bankoze ensobi ki okulumirirwa abaana? Ate ababo be sirinaako wadde omusaayi. Kale kansabe obuzibu ngenda bwolekeza omukyala wange. Nga tomutya.
Gwe gwonaze omubiri gwonaze ebigere. Okyusa n'otereza embeera. Okyusa naye amukyunga. Era tamuwa kitiibwa. Kuba engeri gyamukyungamu gyamutumamu. Bw'atyo. Kataata, kiki osinga okwegomba mu nsi? Jangu wano. Kiki ky'omiisinga? Kusoma. Kaagala okuddayo okusoma. Omwana otasoma, lwaki addayo n'asoma? Era kitereeza ekyo. Mwezi mulamba nga agaliddwa. Ono omwana agenda kuddayo asome. Kale kalabe embudde lulingi bwakasukkako koye kakagalireyo. Ebadde ensobi ya mukyala wange. N'engoye tezikyatuuka lengera. Tugenda terezaamu. Laba omwana bweza. Lengera. Nze nga taata kankole omulimu gwange ngenda kumuzaayo. Ngenda kubanga ombaana nabo nze mbeetwalya ku ssomero. Okyasobola okumuza ku ssomero gwe? Igwe gwe baawunika, gwe baasulika, gwe baawunza, gwe balekamu kasala kkubo, gwe baliisa buli kimu, kyawanoza olya n'ebya wansi. Ngenda kyusa. Abona kale simanyi nakumanya kyenyinza kukugamba kubanga bwe mba nga nnumiriddwa abaana ate nze tabazaala sijja kunenya nnyo. Nyinza obutakunenya olw'ensonga nti abakyala bakola bingi, mukola ebingi era bakola bingi ddala. Bakola bingi ddala, abakazi bakola bingi ddala. Nyinza obutakunenya nnyo wakati saa zino oli muwunike wajja wasigalamu kuba kyakakola ki akasala kubuuza obutakikkiriza naye nga kintu kyenyinza okukugamba kubanga tosobola kuba ng'obeera waneeno olaba mukazi okye yankola gira olabe oyinza okulowooza nti nonze mubi munze alina empisa empitirivu wano yansika okitegeera bana balina ebivune bulabula engeri gye bafaanaganamu yansika nankulula lengeragana mubagonagona wano waakaze okitegeera naye mpaka nakati sinnawona ogwo oyita mukazi wo eyamalayo lengera omukazi alina omutima omubi n'omugenyi watuuka omutuusiza ku kino kitegeeza nti n'abaana basobola okubatta busi mutemu asobola okutemula naye gwe simanya mama w'abaana bange erabayo waliwo mpaka nakati tewawonanga okitegeera waliwo wabotaboota buboosiboosi era nagamba owaaye sijja kuteekawo biplasta nsagala biplasta naye wonna wabotaboota buboosiboosi okitegeera mukazi walina buli kintu kibaita omutima omubi ogusembayo bano abaana bona balina ebisago nti otusaba kibeeranga gwe taata w'abaana ndaba kiki kye bayitamu naye nga mukazi mubi mutemu era nze sigenda kumuleka sigenda kumuleka nsobola okugenda ogenda olwaleero naye wenkomerawo bwe paba sigenda kuleka mukazi wo n'obeera ng'okomba ku erima. Musonyiwe tubitereeze nja kwogeramu n'omukyala. Oli kitamu nja kukusabula oli mulogo ate oli mutemu oli kirogo oli kitemu kano omukwana buli kimu kyenetaga nkifunye oba tulidde musula oba tulidde asidi kyonna kyekiri oli mulogo ate oli mutemu tekirina buzibu jangu ono gye mba nkusabulira jangu gye mba nkusabulira jangu gye mba nkusasuje jangu eno nkusabulira bulungi abantu nga tebalaba jangu nengenda kikuba sembirako eri mazzi wenda kikuba ekikazi genda kikuba sembera andi sembera lwaki osigala eyo
Sembera. Andi sembera. Kaddamu ngoberere. Sembera. Jangu. Watoli wali ujangu be. Agamata mangase. Jangu kusabula agamata mangase. Ofuna biribiri simo banga binja kusabula. Kaddamu ngoberere. Damongo berere. Damongo bere ngena koma ate kuma una polisi. Lwaki ogenda? Koma wano. Oli kirogo. Oli kitemu. Oli kibbi. Ate nja kusabula. Kachinyuma okuba. Imirirawo. Ani agamba ati gannemerera oyasamirira. Olinga eggege. Imirirawo nkusabule. Imirirawo. Oli kirogo. Oli kitemu. Oli kisi. Ano ngenda komawo. Ate ngenda kudanga nga mazeko nga muwogo. Ati mukazi uli agalamira nawe jagalamirayo. Nawe jagalamirayo. Komawo wano. Bakwana mukazi jangu kati. Jangu. Wesiriwaza nnyini. Jangu wano. Jangu. Otuyidde musulo tuyiridde ki? Sibo tuyidde malogo. Bijja kuddira. Nage nkuloze. Oli kirogo waka. Oli kirogo. Nkuna midde. Ogulago. Kakati ono mukazi ngenda mumuddira. Naye ngenda kumuddira na poliisi. Kakati tulinawo okubukakafu byonna yeewaana abikola. Embwa eyo. Mwabaso nga barozi tulina empisa embi olwana naye mulimu ekikusukkako. Era manyi mugenda kunvuma, mugenda kucriticizinga. Lwaki olwana bikusukkako. Kyo kirazeewa ekikadde kyako. Mmankalina. Mama kakati kyenyinza bagamba gamba kiri ekintu kimu. Genda. Yasabireyo naawe oli mulogo. Nkusinga obulogo. Gwe obufumbo bufunyemu ki? Wakafa. Uragafa moto. Uragavunu mweto. Urashahavame. Uragafa. Sirani nagawa.
mtego nno mama. Pao kitacha. No mukazi sigala mulekera awo just naba afatya. Enda mulagirako bwerere. Musajja yamuwunza. Sana budde bukuba bulango. Pulya nyize nnyo. Obulango wabakama bafaade butusonyiwe sigenda bukuba. Kuba mpulya nyize nnyo nze nantu bikika kinjiri oba musulo. Katega unyanga mazzi baba. Zenaze nantobye. Katega unyanga mazzi. Kangende. Naye mpawo kitacha. Obulango sigenda bukuba leero mu nsonyiwe siri bulungi. Ndekyuse n'olugoye simanyi kibe kituyidde kino kiwambwa. Naye nga abate okucriticizinga Rosette lwaki olwana olina empisi mbi lwaki weyisa bubi oli mubi bone munansonyiwa leero nkubye ekikonde oba kingendako mu training n'ebijuga pulanga tebigatta. Nyagala okusasama. Kale omukazi anyiiza. Mpuliza bubi mpulisa ne pulalo. Pulasa gubuguma. Mpulira bubi. Ndi bubi. Urugwari gusanyi. Natwe nawo balimba. Nenga setegeera. Nasonga ganyuma. Mbwayeweza omumba. Anabana sina jingenda balaza naye nandi batuti naye sina jingenda balaza. Enkyaka nkomewo ne poliisi. Sigata twali amateeka mu ngalo. Waliwo abadde baŋŋamba Rosette. Kakati jangu tukweyungeko oba nga odi osobola okuneewako jangu. Nange nkowanga omuntu mujje munyambeko. Aliyo ng'obulya nti gwe osobola. Oba kuba kikonde muli wantu mugabo bakuyisa muyisa. Kubanga sebula bulungi nzijaayo. Kyaliyo naye. Abafa lwaki tebagolokokako. Abantu abafa nabo bagolokokeko. Abantu abafa bagolokokeko. Mama abajja wano bamuteeka. Amajowa. Mama lwaki togolokoka n'olwanira ku baana? Towummula. Bagamba emizimu tegiwummula. Sala kulaga graveyard y'abandi Mukama nsonyiwa. Mama abajja towummula. Sijja kusabira kuwummula mimi baana baga bakyabona bato okumanya tutwale n'olutalo ffenna. Amazzi gye okuba mpulira nfa. Right, anti akaziga akakabi akomulembe gwe nawe no muvubuka ali eyo nga wetaga akazigo akashananya olususulu otambule muko bagambe ono omwana wawa akazigo kali kamukokka gwe mukazi ali eyo oli mu kiyombo oliwa akazigo kali kamukokka ke Kanyondo Grim kosobola okubanga wekwatako n'okyusa olususulu ne lufaananga olwa baby omutone lunyirira tekerusa tekayeta biti bina makula byonna byonna boyinamu kabijjamu ne kabigugula bulungi nnyo osobasa ku namba y'essimu eri wano Wamanga noti eri +9715246807778 osobafuna obo byataze bakola deliveries za kabi bona obosinze baba kikutuusako nanga akange kakano kangede nkakozeseko